So temujanga wano ne mulira abantu nga baba nafuya ebyo byemukola munange Twitter handles ezo zikola ebyo ebintu byemuteeka ku mikutu gikola singa Facebook ebadde teyina makulu oba social media ebadde teyina makulu mu Uganda Facebook yandibadde yaggulwawo naye Museveni amanyi era kyokola nti batandise kampeyini mbu kati buli munna Uganda afuluma Uganda balina okumusomesa okubeera patriotic ku nsi ye tosobola kusomesa muntu mukulu kwagala nsi ye mumukole ebintu ebyetaagisa ebirimu amakulu abantu bajja kwogera ku Uganda ekirungi tosobola kunga nti nkere ku makyampa ne Uganda naye nga n'ekyokulya si Kiina nga nze omuntu gwe wasanga nga nvuga boda boda yange ongobye mu kibuga nga nze omuntu gwe wasanga nga nnina ettaka lyange ongobye mu kibuga nga nze omuntu gwe wasanga nga nsomesa abaana bange sikyasobola n'okusomesa mwana wa pulayimale gwe n'ongamba mbu njogere ebirungi byerere ku gavumenti ya Museveni gavumenti ya Museveni teyina yadde n'ekirungi kyekoze okujjako okutuzaayo emabega mu kubonaabona emyaka emirala lukumi era nga kigenda tutwalira olumusa emyaka nga kkumi oba abiri okulaba nga Uganda eddawo mbakakasi kigenda tutwalira emyaka emirala kigenda kututwalira emyaka emirala nga abiri kwasa okutereeza Uganda Museveni gye yasanganga tetulina mabanja Museveni gye yasanganga ebibira tubiina Museveni gye yasanganga industry tuziina Museveni gye yasanganga amasomero tugayina tugenda kutwala emyaka almost abiri kyona mbagamba nti the more we delay okutwala Museveni Uganda edda emabega emirundi lukumi buli banga lyetumala nga Museveni akyatukalakata Uganda edda emabega emirundi lukumi kitegedde ekyo pulezidenti abasomeseza bulungi n'abagamba emmere gy'olya essente z'oyina mu nsawo yo yoyo politics nga bulijjo bwe tubagamba ngenda ngempulira abagwagwa nga bagamba nze siri munnabyabufuzi naye erabira nti alwala ate bwe alwala naye agenda mu malwaliro agafa aga bulijjo ngenda ngempulira omuntu ng'agamba nti ye si munnabyabufuzi naye bwe babajja okusenda ettaka mwana watu tebagamba nti awoyo munne si munnabyabufuzi tumulekere ettaka lye batwala butwazi kokota omanyi bw'oba osena mu nnyanja ng'okozesa methodi gye bayita kokota osena obukejje n'osena ensiriŋŋanyi n'osena ebikere n'osena buli kimu kati Museveni bamuyita kokota ye tafaayo oba oli munnabyabufuzi oba toli munnabyabufuzi bw'aba aleese omusolo fenna fenna gutuzingiramu property tax teyina gweyawula tenant tax teyina gweyawula bwe bakeera ku makya ne bongeza amafuta tebalina gwe bagamba nti aa ono musajja asapootinga Muzeyi Museveni amafuta tugenda gamutunza ku 12 ffenna essaawa zino lita y'amafuta eri ku nusu kanaana nusu kenda nusu kakaaga tewaliwo NRM agigula nusu 12 taliwo tewaliwo NRM agula lita y'amafuta essaawa zino ku nusu 13 ffenna tugigula ku nusu kakaaga kati oyo ye politics era president n'avaayo n'agamba nti buli mu kibiina kirimu abakolera Museveni n'agamba nti mu FDC Museveni yayoolayo mu DP yatutte president ne muffe munuupu era n'akunajjayo omuntu omu lwakuba nti ng'omukulembeze tayogera direct naye abaana ba ghetto era ababuuza abagambye abaana ba ghetto mutegedde n'agamba nti ekitundu kino kye tulimu kyennyini omubaka akikulira wanu na ye tachimanyi ti ekitebe kino kiriwa ndoza muulidde message ya president ye ebadde brief and clear era abategedde mutegedde mwe bulijjo abeebuuzisanga abafuka banaaba mbugonna mazzi mukimanyi president fuuwa firimbi oyagala kuŋŋamba era president abawadde ekizampa ennungi n'abagamba nti mwagala kuŋŋamba nti enjala ebaluma nze nina okugiragira okubaluma enjala ebaluma bw'oba oli enjala bw'eba ekuluma pulezidenti Kyagulanyi yalina okulagira nti enjala ekuluma noonya ekyokulya era twagala okubaaniriza mwenna mwenna abajoyininze National Unity Platform naye mwana wattu ffe tetuli mu byammwe obwedda byempulira abamu nga beeyogeza pulezidenti tukukakasa 2026 oba bannayuganda mwabaaki oba bannabyabufuzi mwabaaki mwe kwegamba buli kaseera mulowooza kalulu kaddako oyo politics ffe gwe twagoba
oyo ye politics gwetwago byacho volanti tuli bubi bano banabya bufuzi abalemeddu okugenda mu constituency zaabo okukunga abantu ngabali mu bintu bya kishirushiru bagala nyo kwamba lobutayitayi no bukoti koti boga lyawo just kubeza abo musebeni mu magezi musebeni akukala kate guno omwaka omwaka gugweko tukwato omulala era baje ke kakodiyo kabwe kati amanyi gali muffe abantu era abantu bagenda okuleeta enkyuka kyuka president nakuwa ekyokulabirako abasoga tebalinda ye era nebaziza nyo statement ya Genovigilwa Moses abakubi omupiira aba region yendalanga ne yange mweri agambye okumanya bantu mwe muli babi nnyo fe twakoleza olutalo ne mtu ne mulu tulekera Baba soga tibali inda filimbi. Eroma omusajja omuna wale ku TV aluke. Kati waliwo ekintu kye ngenze okulaba kati babuloga kye mmanya abamu kye bajja okutandikirako. Kubanga ngenze nenda ba nga baganda bafa ba FDC kukawulu akagenda okubeera we Kasese na ulide nti bagenda kuteekawo omuntu agenda okwesimbawo. Kati ojja kusanga babuloga nga eyo nayo bagifunde topic nga bagamba mulaba twabagamba ebyokwegatta tebikola makulu kati ngenda kubuuza ekibuuzo. Era bwe muwulira buloga yina mu mumbulizi ebyuzo bino wambanga. Twagenze mu kalulu ak'obwega siko na konesoroti Museveni era n'akabba. Si bwe kiri. Kati kano ke tugenda mu Kasese. Fe kitutwala e Kasese si kuwangula baiva. Kubanga president gabo akugambye. Ne bwe tunatwala y'ababaka. Museveni ayina y'ababaka abasinga obungi. Fe tugenda eri kunyiriza bantu era akugambye topic engeri yokuwe yokuyo engeri gye tugenda okubanga tukunga abantu egenda kukyukamu tetugenda genda Kasese kugamba ba Kasese nti mutulonde tuwangule NRM ne bwena tuwangula naye nga tumaze okusiga yo esiga eri ey'obusungu fe kye kitutwala era nze by the way sina buzibu ku FDC yaso bya kujja wano mberenga babuloga bakati eyo egenda kufuuka mbozi eyegenda kufuuka mbozi kubanga tebalina bya kuogera beerabira ti president abagambye ekitutwala ne mwaka akawukati twakyusizaamu tetwagala kumanya kati twekyayi obuzibu abantu bafe abamu abatusomesa message ya president basalamu bya basalamu akantu katono nnyo ne batambulira kwako kati njagala mutegeere ekitutwala mu bululubu nawulidde abagwagwa abamu nga bagamba president ezikirizaganya naawe tetetudda mu kalulu tannakugambako nti tetudda mu kalulu muleke kubuuza bantu yakugambye ako kati tugenda kukyusaamu bwe tubanga uli tubadde tugamba bannayuganda nti bannange akalulu kano bajja mukakume abajja tulangia katugenda kukyusaamu akalulu kano maanuso bwe musanga ababbi b'obululu mukube ku mutwe